abantu. Togamba yagudde. Alina azaala ne yagwadde ate anaagwemeka. Amaze ebbanga ki ng'agudde? Alien Skin ebbanga ddene nnyo ng'agudde era kuleka mpozi kaya kigenda mu mwezi ng'agudde. Kuwera omwezi? Ekuwera. Bw'obalirawo omuntu nti agudde? Yagwirawo kasita Kyagulanyi n'agwirawo. Kasita president n'agwirawo. Era Alien Skin kusindika obaka nkugamba. Komawo ewaka weetondere president. Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert. Oteetonde gwe ebyo biwedde. Era okomye. Ebyabajjo bimulekawa? Byaki? Ebyabajjo bimulekawa? Ebyabajjo naye ebyabajjo byemu byebyo era byebimu byebyo. Ffe twakuwa n'entalo za Alien Skin ezo zakolakola mu bantu. Muzikooye. Tuzikooye n'entalo ze tukuwonyeza. Era singa yazze wano, singa twamukyalidda ku ntandaalo wano. No, wangi? Singa yazze wano e Kanyanya wano, kuba tumuteekerawo ku ntandaalo. Ffe ne Kanyanya tumwetaaganga nako. Kyogamba ne bamulanga mu Kanyanya temukiyingira. Ng'ani akiyingira tumukubyawo tufe tumuteekera ku ntandaalo tumulinze. Agambye nti abeeri bamuyambye ne bamukuba kazambi. Abeeri bamuyambye ne bamukuba kazambi. Singa azze wano Kanyanya yandizze ku ntandaalo twandimukubye ku katandaalo. Zaradi Iggo nzija kitegeera Alien Skin weebereremu mwana muvuma omukulembeze boye. Nenkwasaganyako ne baganda bange bamutoolo okulaba nti sheeno etuulawo yakituumye eddogo lyafuluma olw'ensonga nange tomanya bayinza okuba nga baali bankwatamu naye okutandika kati omwaka guno okuva lwe gwatandika gwalaga nti ngenda waggulu sidda wansi. Tomanya abayimbi tuyita mu bintu bingi, abayimbi tuyita mu bintu bingi, si bayimbi bokka, tuyita mu bintu bingi. Baani be wali nabo ne bakulekawo? Abantu be nali nabo natandikako ne Kiremba Jje, nalinako ne Bamoti Amalula family eyo yonna nayitaayitayo nga tuzannya side mirror. So watandika okuyimba ne Bakiremba Jje? Kiki gwe? Nga bw'obimanyi ebintu ebituchallenginga ng'abayimbi. Yakuloga. Ate nga ne Kiremba Jje agamba bamuloga. Naye agamba baali bamuloga. Tomanya bayinza okuba baatuloga nga baatuloga wamu. Abalala baani awo? Abaliwa? Be mwali nabo awo. Be twali nabo. Gravity Omutujju nakubanga naye era mu kutandika. Towuliddeko oluyimba lwe bayita Nina Swaga, bwe yakubira Swagazira. Nange ne nkuba Nina Swaga. Naye nga nze nasooka okuba Nina Swaga, ye nakuba Swagazira. Ye Gravity n'ayitawo, naye nange nkyapambana. Naye omwaka guno gugenda otandika, tegundeka wansi. Mukwano gwo si mukwano gwo? Ani Gravity Omutujju? Mukwano gwange nnyo. Wali otuddekawo n'omukubira akasimu n'omugamba wakola otya? Aa, toyogeranga ekintu nga omuntu tomufunyeeko bwino. Gravity Omutujju talinako buzibu, nange simulinako buzibu. Nga Master K omuyeekera, Gravity Omutujju simulinako buzibu, naye talinako buzibu. Era tugenda kujja live ne tusinkana ne twogera nga muyeekera, Mukama yekka yagaba, ye yangabira tagenda kugabira. Olina be wayoyambyeko ne batakuyambako? Be nali nyambyeko, abayimbi betambudde nabo okutwaliza awamu bannyamba olw'ensonga bajja ku bivvulu byange era tutambulira wamu. Bebamu nga bano bamutoolo bwe mpita Amooti omubalanguzi ajja, bwe mpita Wira Mukabya ne bwe mba simuwadde wadde n'ekikumi ajja, Kireva Jje ajja ku show yange ne bwe mba sinawadde ata so era bajja ne tukolera wamu. Abannayuganda bajja kugamba neera n'odiiringa n'abo. Ndiringa n'abo olw'ensonga oba olina abantu b'oba otambudde nabo mu mbeera olina okutambula nabo Mukama n'akugulirawo. Kati sisobola basuula bbali, sisobola kugenda wa David Lutalo nti ntambule naye olw'okuba ali waggulu. Yajja kunsammula eri abanene mubamanyi naye naffe tuva n'omugigi gwa. Wali okigezezzaako? Wali okigezezzaako naye nga bw'ogamba nti no ngende wa pulezidenti, pulezidenti tosobola mmutuukako bano bakulemesa bakuba enkokola. Naye nga Master K omuyeekera ogende wa David Lutalo ne bagamba simanyi ate manager, simanyi ate taliiwo biki biki, naye ng'omusajja osobola omutuukirira. Naye bano abamuli ebbalibbali tebamukulemesa. Chameleone tomugezangako? Chameleone byonna bye bimu. Alien kwali n'otageza ku Alien. Alien ebintu bye biwanvu. Otyo bitya? Alien ebintu bye biwanvu mwana. Kubanga nali ntegeka ekivvulu kino nali njagala kusako Alien Skin ne Kiremba Jje kuba bakuba Lugogo, bakuba Freedom City. Naye ne baŋŋamba abantu abampagidde bennyini togeza tetugenda kujja. Otyo ne ŋŋamba nedda. Ab'e Kanyanya nga bagaana Alien Skin? Si b'e Kanyanya bokka, kuba waliwo n'abaali mu Arua mikwano gyange nga bagenze kukola ne baŋŋamba eno waliyo ekivvulu muyeekera oli mu kutegeka ekivvulu. Bakuwa nsonga ki? Ensonga gye bampa Kiremba Jje Alien Skin ebigambo ebyamufuluma mu kamwa si bya buyigirize, si bya mpisa okuva gye yava gye yakulira. Kitegedde kati ne bimuweebula okuba nti ki abantu bamukyawa. Bigambo ki? Bigambo bingi bingi abasinga Obungi babimanyi nga bwe yagamba nti ate simanyi omukulembeze w'eggwanga biki biki mubimanyi awo sijja kubeera mutwala walamu. Olinga agamba okuvoola Bobi. Njagala obeere realistic. Yes, Toyita waggulu. yavoola omukulembeze, yavoola omukulembeze ow'abantu bonna gwe bakkiririzaamu. Kyagulanyi yamuvoola, kyova olaba nti nno kati embeera bwetyo bwezeetambula. Waliwo ebitambulayo wakati we nebbajjo, kikyoyigamu era ani gwogusalira? Gwe ngusalira, ngusalira Alien Skin. Kikyotya? Nali mwagadde nnyo mu ntandikwa gye yajja atandika, abantu ne bamwagala, naffe bayimbi banne tetumwagaliramu, naye ebigambo ebyamuvaamu ne bapulomota n'obateekamu n'otandika obbaga temulina bye muŋŋamba nga be bakuteereddewo eddaala, si kituufu. Era ng'omusalira omusango yakikola bubi nnyo, yeetereeze. Wanje? Yeetereeze. Biki bye muyiga ku Alien Skin, because you're in music industry nammwe zo mwe muli ba comedian, biki bye muyiga ku muvubuka oyo? Bangi bamuwadde amagezi, abalala bamuwabudde, abalala bagamba n'antagambwako tasobya tasobya asobya asobya tasobya asobya. Omanyisa ebyange ontyo obusulu bwe bungi, amagezi ge mato, simanyi bye mwogerako. Lwaki ogamba nti asobya? Omuntu yenna olina okumanya mukama wo, olina okumanya abakulu abakusinga. Mukama wa Alien yani ssebo? Bakama be ye Katonda, bapulomota n'abawagizi be, abawagizi be bakama baffe, abawagizi be bakama baffe. Okitegedde? Abawagizi bonna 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 nabo bapulomota okujja okuteeka mu masaki omuyekera kuba nti no bamutegekera ebivvulu, bajja kulaba bbaka kulawulira baki abangoberera. Kyova olaba nti no yeyo embeera bwekityo bwekiri. Okay. Nga tumaliriza, gambo ki era bubaka ki bw'omuweereza mu kiyongobero kino kuba akyerega n'ebbajjo? Obubaka bwe muweereza Alien Skin, Ng'otunudde wano, otunudde wano. Obubaka bwe nkuweereza Alien Skin, kusaba tudde waka, tudde waka gye batukuliza mu bazadde, tuyige empisa. Bwe tuyiga empisa tumanya bwe tugenda okwogera n'abantu baffe, abawagizi bennyini nnyini abatuwagira era be batuteekayo, be bakuteekayo ate be bakuggyayo. Alien Skin Masaki omuyekera, nze nkugamba oyinza okuba nga tomanyi, naye nkya bugenda kukya nga tomanyi nnyo, ate nga nze nkuggyayo nga gwe bw'oggyeyo obadde oggyeyo.